Ike okusinza olwaleero Mukama tumwebaza okuba nti atusobozesezza okujja wano ng'abooluganda ng'ab'emikwano tusobole okutandika okusinza era tusabira bannaffe bonna abatannaba kutweyungako Mukama abasobozese okujja wano batweyungeko n'abo abanaba tebasobodde nga balina obuzibu obubalemesezza Mukama tumwegayirira abasisinkane katwewombeeke twatule essaala Mukama waffe gye yatuyigiriza kitaffe ali mu ggulu obwakabaka bw'obujje byayagala bikolebwe mu nsi bikolebwa mu ggulu twemere yaffe yaleero okusonyiwa kwaffe nga bwe tusonyiwa twatwonoona totwala mukemebwa naye tukole mubi bwangu obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byo n'emirembe amiina. Abooluganda kansabe mikwano gyaffe bakristaayo bannaffe bakafeero batuggulirewo n'okutendereza. Abooluganda Mukama yebazibwe. Amiina. Tugenda okutandika okusinza n'oluyimba 247 mu bitabo ebijja lugamba nti ombuulireko ekisa. Tebali ku vidiyo? Yesu omulokozi Yesu eyatununula eyatumvira Marinanda Yesu nasobola ombulire kukiza ombulire kempora yebolira sita yeshita momelasa Yesu kakara yabonya bonyezeba yabokokoko ombulire kukiza ombulire kukiza ombulire kukiza ombulire kikiza oliveranato Kusi komelera ye alijane vire neba mahaloiba alansingo bebona neba alijanae ombulire kukiza ombulire kukiza ombulire kukiza ekyo mukozi abooluganda Mukama yebazibwe. Yebazibwe.
katweyongereyo n'oluyimba lw'olwenjawulo naye nga lubeera lututeekateeka okugenda mu kusaba lugamba nti Yesu nkize n'obunafu bwange. Yesu lero onzize joli ompumuze musere mbibweti ontwale munsi ezubize kube bibi bingi bimpangudde kube bibi bingi bimpangudde Yesu nzize n'obulamu bwange kwata mukono nkyuse gy'oli tambulanga era nfumule kube bibi bingi bimpangudde abantu baffe kunsi bafa bidduka beetalebwa dizita y'obugagga tukoletwala nendaba musinga temuli byange Yesu nziza n'obulamu bwange kwata mukono onkyuse gy'oli tambulanga ngera nfumule kube bibi bingi bimpangudde ebyentisa bwe bijja kunnumba kwata mukono gwange onyambe entalo zange zonna zirone kuwereze nga siriko kyentya kuwereze nga siriko kyentya Yesu nziza n'obulamu bwange kwata mukono onkyuse gy'oli tambulanga ngera nfumule kube bibi bingi bimpangudde. bannange bakafeero mwebale nnyo mukama yeebale bakozesa omulimu omulungi abakristaayo nziramu bajjukiza nti mikwano gyaffe baganda baffe bakristaayo bannaffe abaaluka leero be bateeseteese okusaba kuno mu kaseera kano kansabe muganda waffe Waswa Lubowa yeegayirire atuwe okusaba okw'enjawulo. Mukama Katonda ayinza byonna ow'ekisa ekingi
laba abaddu n'abazaana bo bakuŋŋaanye wano lwaleero bakuŋŋaanidde mu maka gaabwe ku mirimu gyabwe buli muntu yenna waali nga yeewombeese okujja mu maaso go mu kiseera kino tuzze mu maaso go Mukama Katonda ow'ekisa ekingi okusooka byonna nga tukusaba otusonyiwe ebyonoono byaffe eri abo betunyiiziza nga tetutegedde olw'ebyo bye twogedde bitasanyusizza abalala ne bye tukola Mukama Katonda nga tebigwanidde mu maaso go Mukama tuli baana abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala abazi mu maaso go akawungeezi kano akolwairo Mukama nga tuzza okukusaba okusuuta okutendereza okwagala era n'okusinza erinnya ly'ettukuvu ery'ekitiibwa kubanga Mukama Katonda otuleseewo olw'ekigendererwa otuleseewo Mukama okutumbula omutindo gw'obuweereza mu kkanisa otuleseewo Mukama Katonda olw'okwagala abalala otuleseewo Mukama Katonda olw'okukolera abalala era Mukama otuleseewo okubeera ekyokulabirako ekirungi ng'abakristaayo abasaanira mu maaso go Mukama Katonda wagamba timujje gye ndi mmwe mwenna abakooye era abazitoowereddwa nange n'abawummuza Mukama mu kiseera kino tuzze gy'oli nga tukooye mu mitima tutendewereddwa naye Mukama Katonda gw'omanyi bwe tuli mu kiseera kino abalwadde bangi tubawaayo mu mikono gy'Omukama Katonda n'ababajjanjaba bawa amagezi tuwaayo kinoomu okusingira ddala twebaza olwa munnaffe Kintu Mukama gw'okutteko n'omusuusa n'akomawo mu maaso go Mukama tumenyesa emitima olw'embeera egenda mu maaso naye tukusaba Mukama otuggyemu okutya tumanye nti awatali ggwe tetulina kye tuyinza kukola ne Mukama Katonda oleese akala akalungi tutandise okulaba gye tulaga tugenda tuggwamu okutya kubanga ggwe wooli tukwebaza Mukama Katonda olw'ekkanisa yo gye watuwa ey'okusinza mu Luganda tukwebaza olw'enteekateeka ennungi eri abo abateeseteese bannaffe abaaluka Mukama bawa omukisa tukwebaza olw'omukubiriza n'omwawule omupya gwe tulina James Mukama bonna abateeke mu mikono gyo obalage ekkubo ettuufu batambule n'ekkanisa eno n'abakristaayo babakumekume babeere ab'omugaso eri community era baweese ekitiibwa mu maaso go Mukama Katonda tuwaayo amaka gaffe omuli abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala bamaama ne bataata Mukama Katonda bakuume eyo yonna gye bali twongere okuwaayo abantu bonna abafiiriddwa Mukama Katonda mwona ddala abantu abatuvudde mu maaso nga mukwano gwaffe Samali tumuteeka mu mikono gyo Mukama omulamuzi ekisa tuwaayo maama waffe Maama Ddungu yakatuvaako naye tumuwaayo mu mikono gyo Mukama Katonda ne famire yonna n'emikwano gyaffe ba Margaret obagumye Mukama mu kiseera kino kye bayitamu ekyokufiirwa kubanga Mukama gwowa era gojjawo Mukama Katonda tukumanyi gwe w'obuyinza era gwe w'amaanyi gwe omutonzi w'eggulu n'ensi era gw'okeesa obudde era gw'obuzibya gwe Mukama mukwano gw'abangi gw'olagira kibe ne kiba gwe mununuzi ow'emirembe gwe nannyini buyinza gw'ogenda okusala emisango gy'abalumu n'abafu Mukama mu kiseera kino tutunuulire otusaasire mu buli kye tukola kyonna ekitasaanidde Mukama gobeera wamu naffe era Mukama tuwaayo amawanga gaffe okusingira ddala tuwaayo eggwanga muno mwe tutudde Mukama mu kiseera kino olw'emirembe gye tufunye ne tukoleramu emirimu ne tufunamu emikwano ne tukoleramu n'ensimbi Mukama leka byonna Mukama bireme tuyita mu ngalo wabula okuba bikole omulimu omulungi mu ffe n'eri ekkanisa yo tuwaayo eggwanga lyaffe Uganda batweraliikirira abali e Uganda naffe tubeeraliikirira Mukama leka Mukama wabeerewo emirembe n'ekisa eri abantu baffe wonna mu ggwanga twebaza Mukama Katonda kubanga owulira okusaba kwaffe tukwebazayo Mukama Katonda nti okkiriza okusaba kwaffe olwaleero mu byonna bye tusabye era byonna gw'obituwa era gw'obituggyako era Mukama mu bye tuteesa byonna gw'obiteeka mu nkola byonna tubisabye ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe era Mukama nga sinaba kuwunzika nsaba nkwebaze n'ebigambo ebiri wansi w'entobo y'omutima gwange nga nsaba abakristaayo abampuliriza ndibayimbire buyimbizi kubanga bintuulidde
naye nga neebaza olw'okwagala mukama kwatwalina gye tuli ffe ffenna abawulira olwaleero bigamba buli biti mumpa akaseera katono nnyo ngenda biyimba. Antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, ntambula nga sikyatya, Yesu mukumi wange, mu biro eby'ennaku era bwe nnumwa ennyonta, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Kano ke kasembayo. Tambula nga sikyatya, Yesu mukumi wange, bwe ndifa tajja kundeka, alintuusa mu ggulu, eyo gye nnabeeranga mu maaso ga Katonda. Kitiibwa kibeere kitaffe n'eri omwana Omwoyo mutukuvu. Amin. Ekiriba ne kaakano emirembe n'emirembe. Amiina. Omulongo weebale nnyo, weebalire ddala. Abooluganda njagadde bategeeza nti twabadde tusina omusumba gwe tusuubira okubaako ebigambo ebirungi byatuliisa olwaleero, naye olw'obuzibu obuteebeereka tasobodde kutwegattako, naye mumuteeke mu ssaala, n'ekkanisa mugiteeke mu ssaala. Naye twebaza mukwano gwaffe, nange mukwano gwange ganze Emeritus omwami Mutumba awangaalira mu ddungu mu musenyu, naye nga tegumulinako. Tumwebaza okuba nti ateeseteese ebigambo ebirungi byagenda okugabana naffe olwaleero. Ssebo ow'ekitiibwa mwami Mutumba Emeritus omukubiriza, abakristaayo basabye okukulaba. Akazindaalo kaliwo ssebo. Mukama yeebazibwe nnyo mwami Mukiibi, weebale nnyo, weebale ddala. Omanyi sifuna kumukisa kubuulirako mu kkanisa, naye nga guno gwe gusoose, bulimu abeerayo n'ogusoose, naye kanfuna omukisa guno. Omukubiriza bwe yankubidde olwaleero n'aŋŋamba nti mwami Mutumba ogenda kutuwayo ekigambo. Ngamba kigambo ki? Tigwe yiiya. Yiiya eki? Naye bye njiyiza kansuubire nti binaaba bya mugaso gye muli. Anayanjule kubanga mmanyi tulina abakristaayo abaakatujoyininga. Amannya gange nze Eneriko, Samusoni, Muwanguzi, Busuulwa, Mutumba. Ndi musajja Muganda, bazadde bange ye Mangabita Mutumba ne Mikaaya Mutumba abeebase e Bunnamwaya. Ndi wano mu ddungu ng'omukulu Mudiikoni bw'agambye, ndi wano nsomesa. Gavumenti yaffe eya Bungereza yansindika wano Department for International Development. Kati naakamalawo emyaka giweze 3. Mukama ankuumidde no mu ddungu. Najja wano mu mwaka gw'2017, kati tuli mwaka 2020. Mukama ankuumye, andiisizza, abaana bange abaliisa, amaka gange agakuumye. Ebyo byonna nina byebaliza Mukama. Naliko omukubiriza mu kkanisa yaffe ya St. Jude, era ekyo nakyo nkyebaliza Mukama nti Mukama yampa omukisa okuweerezaako mu kkanisa. Era nali sifunanga mukisa kuweerezaako mu kkanisa, naye Mukama ye yakikola. Nsaasidde nnyo bakristaayo bannaffe abafiiriddwa.
Margaret, Jennifer Kibuuka, omwami Walusimbi, abaana bwabwe ne famire zaabwe bonna tubasaasidde nnyo era tubasabira. Samoni yange oba kyengenda okwogerako kiri mu luyimba. Oluyimba olwo mugenda wa mwe abayise. Oluyimba olwo ekyalunondesezza bwe twalinga ne maama wange twatambulanga nnyo kubanga maama wange yali mulokole omuzuukufu. Twatambulanga naye tugenda mu meeting, twagendanga e Kawempe, twagendanga ne taata ne maama e Namirembe nga bagenze mu meeting zaabwe ze baasina kati tuyita fellowship. So naye bwe twabanga tutambula oluusi baalinanga oluyimba olwo lwe baayimbanga lwe njagala okuluyitamu okubawa ekigambo ekyo ekyolwaleero. Era kansabe omwami Kalanzi atuwe slide ey'okubiri okuli ekitundu ekyo, ate nsabe omukyala Kafeero ne famire taata ne maama Kafeero munyimbire oluyimba olwo ekitundu ekisooka. Mujja kuyimba ekitundu ekisooka ate ndyoke njogere, ate tuyimba ekyokubiri ate njogere, ebitundu biri bisatu byokka. N'olwekyo bampadde eddakiika 15 era tujja kusussa mu ddakiika 15. Kansabe maama Kafeero oluyimba olwo mulumanyi? Yes, sir. Kale njagala ekitundu ekyo ekisooka maama. Mwe mugenda wahabana wangebenda gabaise fetukuteno mulugendo suraya ira Mwebali nnyo, mwebali ddala famire ya mwami n'omukyala Kafeero. Ekitundu ekyo kitulaga nti bannange tuli mu lugendo. Mulabye ebibaddewo mu nsi ennaku zino, abantu abatugenzeeko, abamu balwadde, abamu basuuse, naye ng'ebyo byonna Mukama yabikola. Olugendo olwo tutambula, mumanyi nti nsijjukira bwe nali nva e Uganda, pulaani teyali yakujja Bungereza. Pulaani yange yali yakugenda mu Amerika. Baali bampadde visa nga ngenda mu Amerika, n'empapula zonna eza visa nga ziri mu passport yange. Gwali mwaka gwa 1985. Tubuzaayo ndowooza wiiki emu okuva e Uganda. Ababbi ne batulumba, ne babba passport, ne babba ebintu byonna mu nnyumba, ne passport yange ne bagiviiramu mwali visa na biki, ne babitwala. Kati pulaani zonna ze nali nkoze ne zigenda. Naye mu lugendo olwo lwe ntambudde, nengenda ne nfuna passport endala, nali sinza kuddayo okusaba visa ndala. Mukulu wange Dr. John Mutumba yali wano e Bungereza n'aŋŋamba nti naye ekikutwala mu Amerika kiki? Jangu wano. Byonna ebiri mu Amerika ne Bungereza weebiri. So Katonda n'ankolera pulaani eyandeeta e Bungereza. N'olwekyo katugambe buno olugendo lwa Katonda ffe lwe tukutte okugenda mu kibuga ekyo, tulina okulaba nti pulaani ze tukola
zilayininga wamu ne plan za Katonda. Katugambe Katonda ye alina plan z'akola. Naffe tulina zaffe ze tukola. Bwe tutabaamu Katonda tebigenda mu maaso bulungi. Waliwo ekitundu kye njagala okusoma lwakuba nti nze wano nina mu Bayibuli ya Luzungu munansonyiwa nja gisoma mu kitundu yakisoma mu Luzungu. Jeremiah 29 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkuminennya. Jeremiah 29 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi okutuuka ku lw'ekkuminennya. Kigenda bwe kiti. This is what the Lord said. Babylon will be powerful for 70 years. After that time, I'll come to you people who are living in Babylon. I will keep my good promise to bring you back to Jerusalem. I say this because I know the plans I have for you. This message is from the Lord. I have good plans for you. I don't plan to hurt you. I plan to give you hope and a good future. Then you call my name. You will come to me and pray to me, and I'll listen to you. You will search for me, and when you search for me with all your heart, you will find me. I'll let you find me. This message is from the Lord. And I will bring you back from your captivity. I forced you to leave this place, but I'll gather you from all the nations and places where I've sent you, the Lord says. I'll bring you back to this place. So, Katonda aina plani ze. Olugendo olwo lutambula nga tugenda katugambe ekibuga ekyo ekisinga ennyo endowooza ly'eggulu gye tugenda. Naye tulina markers as we go along on this journey. And those markers mulina okugamba nti tusisinkana. Tewali yali amanyi twali tujja e Bungereza nti tulisisinkana nga ab'omukwano mu St. George. Tewali ali amanyi nti tulifuna ab'oluganda nga St. George baganda bange mwenna. N'olwekyo Mukama atuwadde omukisa okulaba nti mu lugendo luno lwe tutambudde tufuna abantu abalungi abatuzimbye. Mu Baroma, Roma 12:12, Mukama agamba nti be happy because of the hope you have. Be patient when you have troubles, but remember, pray all the time. Mu lugendo luno tugenda mu kibuga ekijja, bw'oba tosaba, bw'oba tewesiga Mukama, tojja kutuukayo mu ggulu. Naye bw'oba wesiga Mukama, eyo ensi esinga ennyo tujja gituukamu. N'olwekyo, what we need to do ng'Abakristaayo kwe kujja kye tuyita clutter in our lives. Ebintu ebitugaana okulaba Katonda, tusobole okuwulira eddoboozi lya Katonda, tumwebazenga asobole okutulaga amakubo ge tugenda okuyitamu nga tutambula. Era passport gye twetaaga okugenda mu ggulu ejja kuba bweti nti olina okuba nti you are a forgiving person. Tusonyiwagane. Teri mutuukirivu naye tulina okutambulira mu kusonyiwagana. Tulina okulaga okwagala eri bannaffe, era tulina okulaga nti we are peacemakers in all that we do. Naye ng'era ekisinga obukulu amaaso tugateeke ku Mukama, tujja kusobola okutambula obulungi mu lugendo luno. Mwami Kalandi, teeka ekitundu ekyokubiri Ssebo. Mwami n'omukyala Kafeero tuyimbire ekitundu ekyo ekyokubiri. Motugambe chehemotaka museyo eno
Abooluganda nga ekitundu ekyo bwe kigambye, you have to name what you expect to see mu nsi eyo ennungi ennyo. Bwe twali tuva e Uganda, abasinga obungi mujjukira nti banna abalinga e Bulaaya baakuweerezanga obufaananyi. Baagendanga ku Tower Bridge, ne bagenda Trafalgar Square, ne bagenda wa ne beekubya obufaananyi. Muli kwe n'ofuna ekifaananyi ng'ova e Uganda nti Bungereza eringa Trafalgar Square buli wamu. Naye ne mu ggulu gye tugenda tulina ekifaananyi ekyo, gye tugenda byonna birungi byereere. Era tugenda kutuula ne Katonda, tugenda okulaba omulokozi. Kati ani atayagala kulaba mulokozi? Ani atayagala kulaba ku bitiibwa ebyo byonna bye tugenda okulaba? Katonda atubuulidde nti bwe tuba twagala okugenda mu ggulu tulina okubeera strong nga famire y'Abakristaayo. Tulina okumwesiga olw'amaanyi ge amalungi ennyo. Tulina okwesiga nti ye ajja okuyisaamu bizibu byonna. Mulaba bwajjanjabye Mukristaayo munnaffe Mwami Kintu. Abantu abamu baali bagivinze up, naye Mukama ng'alina pulaani ze n'amujjanjaba. Laba bwamukomyawo, kati omusajja asobola okutambula. Naye what we need to do, okusigala nga tuli bagumu, kwe kusobola okutambula mu musana. Tulina okusangamu abakyala baffe n'abaami baffe ekitiibwa. Tulina okuyiga n'okusabiranga nga famire, tusabire n'abaana baffe. Tulina okuyambanga abanaku. Era mu ngeri y'emu nkubira omulanga ab'ekkanisa tulina okusigala nga tuli generasi mu community yaffe ey'Abannayuganda. Era bw'obanga otambula mu lugendo luno, teetaaga ebigere by'oba otaddeko bibeere nga bya peace. Peace, kagambe, where the feet of peace. That's what someone put it to me. Nti otambule n'ebigere peace shoes. Nti kagambe mu kifo ky'okuba nti omuntu aleeta obutabanguko buli waba atambudde, naye ng'oleeta mirembe buli waba otambudde. Tulina okwesiga Mukama ajja kutuprotectinga. Era mu Bayibuli bagamba nti I tell you, Matthew 6, okuva ku lunyiriri olwa 25. Therefore I tell you, do not worry about your life, what you eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more than food, and the body more than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store any food in barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not much more valuable than they are? Can any one of you be worrying? Can any one of you worrying add a single hour to your life? Mukama kyatugeza tukugamba abantu bannaye, bino ebintu byensi bitusaanye byeraliikirira. Ono korona yajja era ajja kugenda. Katugambe tweraliikiriza nti ate emmere, nti ate mirimu, nti ate kiki, nti ate temweraliikirira byonna bijja kujja era bijja kutereera.
era Mukama akubuuza nti kati bw'oneeraliikirira kiki ky'ogenda okugatta ku bulamu bwo kubanga mu kweraliikirira in actual sense what is going to happen kijja kukendeeza bulamu bwo because nga bumumanyi ffenna nti stress esobola okutta. Nze nalinako omulimu twali tukola ne Mukyala Kalungi oyo twasinkana ne Mukyala Kalungi mu mwaka gwa 2006 owo gye bansindika awe Selhurst najjanga boss nali muntu mukulu nnyo naye omulimu gwali very very stressful but anyway in the end the school was closed. They were moving up from there. They were also settled. And the job was still very stressful. Obukulu naye ate obukulu buleeta so much stress. So muline weebuuza nti kirina kikuyamba kuba natuuka ku ddaala of assistant head almost. Naye nga the level of stress was too much and I had to let go. So sometimes you end up and take yourself, look, stress is not worth it. Because I've seen my friends, Baba Debakola, Namala Nakadiwa, abatandika okulya pensioni ebwati ne lukuba. N'olwekyo sometimes weebuuza nti kati bino bye tweyaliikirira ebya corona oba omulimu gwagenze Mukama ajja kutuwa ekiro omulala temweyaliikirira byonna tubiteeke mu mikono gya Mukama byonna ajja kubitukolerako. N'olwekyo era mu Matthew 6 olunyiriri oba 28 Katonda agamba bw'ati, and why do you worry about your clothes? See how the flowers of the field grow. They do not labor or spin. Yet I tell you that not even Solomon in his splendor was dressed like one of these. If that is how God clothes the grass of the field, which is here today and tomorrow is thrown into the fire, will he not much more clothe you if you had a little faith? So, nze mulimu ogamba gwange nti twesige Mukama ajja tuliisa ajja kutwambaza ne byonna bye tweyaliikirira mu nsi bya busa twesige Mukama yeyeka ajja tuyisaamu mu biseera byonna eby'obulamu bwaffe. Kansabe Mwami Kalanzi agende ku kitundu ekyokusatu ssebo bamwami Kafeero mutuyimbire ekitundu ekyo ekisembayo. Abaite muhutugamye okugenda namwe muje mangu mwahanguwe omugende nafe mwina muje Mwebale nnyo, mwebale ddala bakafeero. Ekitundu ekyo kitugamba nti mmwe abatambuze mutugaanye okugendayo nammwe. Kati ddala mwebuuze nti ffenna bwe tunaaba okugenda mu ggulu ani gw'oyagala okuleka emabega? Ffenna twagala tugendeyo. Naye ng'ate ebintu ebiringa tugaana bitono nnyo biri ku nsi kuno. Obukyayi, obuliike, okulya mu lukwe, obulyaz'amaanyi by'ebintu ebiyinza okutulemesa okugenda mu ggulu, eŋŋambo na buli kimu. N'olwekyo lwaki tubireka?
ffenna tugendere wamu ffenna mu ggulu. Katugambe ffe bakulu, katugambe nange neebala omu ku bakulu b'ekkanisa yaffe eya St. Jude. Naye ng'abakulu twetaaga okulaga obukulembeze bwaffe, tulage abantu baffe be tukulembera, tubalage ekkubo ettuufu, naffe tusobole okutwala abantu baffe bonna mu ggulu bajje tugende nabo. Era mu Peter asooka mu vaasi ey'okutaano mu lunyiriri olusooka Katonda agamba bw'ati, to the elders among you I appeal as a fellow elder and a witness to Christ's sufferings, who also will share in the glory to be revealed. Be shepherds of God's flock that is under your care. Watch over them, not because you must, but because you are willing, as God wants you to be, not pursuing dishonest gain, but eager to serve. So, kino kyonna kitulaga nti ffe tuzadde abaana ffe tubakulira, ffe tulina okubalaga ekkubo ettuufu. Ng'abazadde tulina omulamwa okulaga abaana baffe ekkubo ettuufu. Tetulina basuulirira. Newankubadde n'abaana baffe balina omulimu okulaba nti bakola ebyo ebyetagisa, naye ate ffe ababazaala ffe tulina okubalaga ekkubo eryo ettuufu. Era mu gundi yemu, sometimes tugenda netutambula eyo gye tutambudde mu makubo. Ffe nzijukira bwe nali omuto nga tutambula nnyo ne bazadde baffe. Katugambe maama naddala buli we twagenda, newankubadde nali mwana mulenzi, nga atugamba nti fukamira obuuze, wadde omwana twali mulenzi, tagambe twatambulanga okuva ku kanisa ewaffe obundamwayo okutuuka eka. Naye nga buli muntu gw'osanga mu lujja n'okusamira, sireeteyo ssebo, n'otambula omulala, sireeteyo nnyabo. Buli omu yabanga maama gundi oba taata gundi, tewalinga nti tulina omuntu gw'oyisamu nti mwani muki. Tubiyize kati bukulu. Abaana tubagamba nti oyo si uncle, oyo muyite mwami gundi, oyo muyite mwami, kubanga twagala okwawula wakati waba uncles ne family. So, twebaza nti Mukama obulamu otutuuseeko wano butambudde, gibadde mikisa na ssaala z'abazadde baffe. Era nsuubira nti ffe kennyini naffe, we need to pray for our children. We need to show them the right way. Okusobola bakule ng'abantu ab'obuvunaanyizibwa. Era tusaba nti singa tusigala with a sober mind, thank you. So, omuntu yekka agenda otulemesa otagenda mu ggulu, bijja kuba ebintu bitono nnyo. Your enemy is going to be the devil. Ali awo atutawaanya obwongo. So bwe tunatambula in faith, tusigale nga twagala Katonda. N'olwekyo tusigale ne family of believers, Mukama ajja tutuusa mu ggulu. Nga mmaliriza, tusaba nti mwongere otusabira Mukama atutambuze bulungi ffenna tugende mu ggulu gye Mukama gye yatugamba. Eno slide yange esembayo etulaga just the universe. Universe eno katugambe, that is the galaxy, ge maanyi ga Katonda. Naye Katonda yakola galaxy ogiraba bwefaanana obunene bwonna bwonna bwekyo. The earth take a dot yako kola Katonda nnyo, that is our earth, very tiny. But bwe tunetoowaza Mukama ye amanyi ebyaffe,
tewali kulaga nno Katugambe. Some people waliwo abaagala ennyo okweraga naddala kati mulaba ebiri Uganda bano bagonzi abantu ba Museveni bakozesa okuwa ssente bamama blood black simanyi maana bad black Katugambe tebalina we bali naye ne batuuka ne beeyogerako so much which is really very sad. Naye twesigale nga twetoowaza. Being humble pays, being trustworthy pays, being omuntu omulungi generally kisasula. Bannaye mwebale nnyo mwebale ddala kansubye nti ntute dakika 15 zokka ziba. Naye Mukama abeere nammwe era abankuumire tulabagane ng'ekkanisa baziggudde. Akuume baba. Amina. Mwami Mutumba Ssebo akuddira mu luyimba yalukolwa kyoba alunyumiza. Omusiiba bukedde. Ebigambo byoyogedde bibadde birungi nnyo era biganyuddwamu nnyo mu ngeri ey'enjawulo. Mama Portsmouth n'abaana baffe ababeera ku lubalama batuwe obubaka obw'enjawulo. Weebale nnyo Ssebo, weebalire ddala. Mukama avumisibwe nnyo olw'amaloboozi amalungi bwe gatyo. Amen. Kati abakristaayo mu kaseera kano kansabe omukulu wa Luka abeeko ebigambo nga 2-3 byatutegeeza. Mukyala Mukumba gwe mukulu wa Luka. Mwami Makampungu gy'oli? Yendise omuntu banayesanyuse mwenna mumpulira.
tukuwulira ssebo nsanyuse nnyo okubeera omu nammwe ate mbeebaza nnyo n'okumpagira okuba nti no tuteeseteesa omukolo guno ogwa sande eno mwebale nnyo mwebali eddala mwena abakozi buli omu kyasobodde okukola neebaza nnyo kafeero eyo mwebali eddala mutuwesezza ekitiibwa neebaza nnyo mukulu Mutumba engeri gy'obuuliddemu ebadde mukulu obadde tutera kubeerawo naye nsanyuse nnyo okuba nti otuliga era bwe twakkiriza n'ojja mangu ate tweyanza n'abalala n'abatwegaseeko mu saavisi weti mwami Mukiibi mukoddomi wange ne mwannyinaze mwenna mwebali eddala kututegeka n'abalala bonna bendabye mu saavisi eno mwebali nnyo mwebali eddala ate temujjangu okwo tusobire byonna bitu bwenga tuvudde mu saavisi eno baddamu ne tukola ki netukwatagana bulungi nga bwe tulinda kyakitaka okugiggula okuba abaana bagiguddewo ate tujja kuddamu amaanyi mapya mwebali nnyo bannaye mwebalire ddala beesikonyeeko nga mwami Sendyose beebaza I put it back. Let's put it in here. Tweyanziza nnyo tweyanzeege timuluka abatuteeseteese mu kusaba kwa leero mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama bawe nnyo omukisa njagala okutwala omukisa guno okwebaza buli era nga mukulu wa luka bw'agambye buli akoze ekisobozeseza saavisi eno okubaawo ebadde nteekateeka ya Mukama ey'enjawulo okuba nti twatandise nga tusuubira omusumba Kanoni Sendegeya okuba naffe naye n'atasobola naye ate mu ddakiika entono ennyo Mukama n'aleeta ttiimu ng'evudde mu ggulu straight nga mwami Mutumba bw'atugambye gye bayita winning team kugamba wiiki eno empadde ekifaananyi winning team ekola etya oluvannyuma lw'okumwenando zamanyi Liverpool kye yakoze tugamba enkola eyo ey'okuwangula Mukama gyazze ateeka mu buweereza n'aba Liverpool baweereza naye ne mu kkanisa olwaleero eyo ebadde example emu nti Mukama atuleese mu kiseera ekizibu ennyo omusumba taliiwo okubuulira tuganye nga bwe mbadde nkyala covid bino biki naye era Liverpool newangula tugabine embeera nebeera bwetyo naye ne tusaba kye tusabye olwaleero mu Anglican liturgy kye bayita evening song bwe twabadde tutandika okuteeka twagambye nti tubeere n'okusaba nga kuli informal tubeere mu praise and worship ne intercession kijja kukola naye mwami Mutumba oba Mwoyo yamulabikidde atukoledde esaavisi ey'okuyimba byabuuliddeko nga biri mu luyimba omwami omulongo wa Swa eyatuuse okusaba naye yasabidde mu luyimba kwegamba nja kwogera nnyo ku ekyo nkiremereko naye kwegamba nfunye okuwulira essanyu Mukama engeri gy'atukoledde olunaku luno tumwebaza nnyo Mukama mwebale nnyo mwebalire ddala bakapero engeri gye bayimbye nga muwulira nga bamalayika abasse okuva mu ggulu ne bajja ne babeerako naffe Mukama mulungi bannange twebaza Mukama mwebale nnyo mwebalire ddala twongera okwebaza Mukama olw'abakristaayo mwenna gye muli okuba nti tubadde ku kiseera kino nga tusabira mu bifo eby'enjawulo naye ate ne tukwatagana tetumanyi oba tunaddamu okusabira ku mitimbagano oluvannyuma lw'okuba nti gavumenti yatutegeezezza nti bajja kuba baggulawo amasinzizo nga 4 naye bajja kuba batubuulira ebiragiro ebipya eby'engeri y'okusabamu n'okuba nti oba amasinzizo ag'enjawulo ganaaba gasobola okubimiikinga so mbadde nsaba tetumanyi saavisi yaffe eddako egenda kuba ng'ekulemberwa ttiimu Yokaana
bweneba teri ku mutimbagano ejja kuba eri mu kkanisa nga tuzzeeyo okusaba mu kkanisa tujja kuba nga tuwuliriza era nga tufuna okumanya okuva eri Reverend James okututegeeza oba nga naffe baatukkiriza okuggulawo ng'ennaku z'omwezi 19 Julaayi esaaviisi yaffe eddako tujja kuba aidha tuli mu kkanisa oba ku mutimbagano naye wonna we tunaabeera tiimu Matayo tiimu Yokaana yejja okuba nga etukulembera mu kusaba okwo. Njagala okutwala omukiseera okwebaza Mukama olwa byatukoledde wakati mu ffe naddala nga bwe muze muwulira ekigambo ky'okulwaza mukristo munnaffe Michael Kintu Mukama n'amusuusa mu ngeri gye mwamulabyemu. Mukama tumwebaza ekyenjawulo twongere okumusabira Mukama amuzzeemu amaanyi addewo omubiri nga bwe yali ate era waliwo ne omukulu gwe twawulidde omwami Mawanda ali St. Thomas naye ali ku ventilator nga wadde ebigambo by'abantu bigamba nti bagenda giswitching on anytime tetumanyi nti Mukama eyakikoledde Michael ye Mukama atambula buli wali omulwadde era tumuteeka mukulu Mawanda mu mikono gya Mukama tugamba nti ventilator eyo tejja kuvaako okuggyako ng'atuusizza okuba ng'avuddeko mulamu atambula. Mukama amuwonye era amulabirire. Mu kiseera kyekimu twongera okuteeka mu ssaala bakristaayo bannaffe abayita mu kaseera akazibwako okulwala ak'okulwaza n'ak'okufiirwa. Tumanyi wakati mu ffe twaviiriddwako munnaffe Samali n'agenda Kavuma yalese abaana bato nnyo tulina okuteeka mu ssaala famire Mukama ayimirire nayo ne ku makya ga leero nga bwe muwulidde maama Ruth Ddungu agenza okubeera ne Mukama. Akaseera kazibu nnyo eri famire nti kazibu nga bwe mukiwulira kubanga ffenna tumanyi nti ekiseera kye tubadde ne Margaret Mukyaki abadde buli maama lwalwala enkya ng'akeera ku nnyonyi kugenda kulaba maama naye kyokka mu kaseera n'agenda nga tasoba nagenda kumusiibula. So ali mu mbeera yeetaaga okumusabira ne bannaffe bonna baganda be ate nga tubamanyi Baddungu bonna munnaffe Jennifer Kibuuka Paul Ddungu tusaba naye mukulu Ssemwanga tusaba naye kale bannange ekiseera kizibu eri famire ate nga omwami Ddungu era abadde taata wa maama Nsumba mukyala Ntege. So famire nene naye eri mu kaseera akazibu tubasabire Mukama abasibe ekimyu mu kaseera kano. Mu wiiki eno tujja kubeera ne PCC meeting eya main service ey'oluzungu. Mu PCC meeting eyo eriyo nkya in fact mwe tujja okumanyira ebisingawo ku nteekateeka z'okuggulawo ekkanisa naye ate era naffe kati oluvannyuma lw'eyo tujja kufunayo meeting eyaffe eya PCC eya komiti ey'Oluganda. Mwami Kalanza ajja kuba tuweereza message wakati mu wiiki tumanye mu wiiki eno biro tugenda okusisinkana ate naffe twetereeze ng'olukiiko tumanye n'ebiki bye tugenda okukola ebiddako. Sirina bingi nnyo byakwogera kati nsaba kutwala omukisa guno okwaniriza mukristaayo munnaffe omukyala omutendeke mu by'obulamu atuteekedde obubaka obukwatagana n'ebyobulamu n'ebya babiyita baki ebya fitness ebya dduyiro n'ebyobulamu nga ayagala kutegeeza package ki gye tulina okukola mu byobulamu n'edduyiro esobola okutuwanguza ekirwadde kino. Bannange ekirwadde kino tetubeereyo ne tutandika okulowooza nti kyawe bwe boogera ku second wave mwongere okwekuuma mwongere okulaba nti muziyiza mubeera mu mbeera ey'okwerinda
tuleme okutuuka ekiseera ate ababadde babuuse omugga tudde emabega tugweyo. N'olwekyo mukyala Sylvia Kibuuka Naalongo atuteeketeekedde okutegeka okwo tuneekuuma tutya mu byobulamu ne byadduyiro okusobola okubeera abalamu. Naalongo Sylvia Kibuuka nnyabo akazindalo kaliwo tusanyuse nnyo okulaba gw'ono otweyanjulira ebisingawo. Mbadde nsaba nga sinnayita Naalongo eddakiika emu ffenna twatule ekisa kubanga bwe tuyingira mu kiseera ky'okwogera bwe tumala ebeera enfomo. So bwe twatula ekisa kati wamu tuba tumaze formal part of the service. Saba ffenna wamu twatule ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okubeera mutukuvu bibeere naffe ffenna n'emirembe ekitaggwaawo. Amiina. Amiina. Naalongo. Mwabikalanje biba nga birimu echo. Naalongo oli. Naalongo agenda kwogera. Balamusiza nnyo bakristaayo bannange. Twebaza Mukama atuyisizza mu wiiki eno okututuusa we tuli olwaleero. Tusaasira bannaffe. Naalongo nsonyiwamu katono. Mbadde nkusaba osemberere ku muzindaalo. Tukuwulira ng'oli wala nnyo. Okay. Awo mumpulira. Hello? Tetukuwulira bulungi nnyo. Okay, ate awo. Kaleko. Kale. Okay. Kati olwaleero ngenda kwogera ku nsonga y'ebyobulamu twekumye tutya nga tuli balamu okusobola okwetangira endwadde. Ensonga nnene ejja kukwata ku point 2: nutrition ne exercise. Omusomo sirowooza nti guno omusomo naye nalowoozezza nti ebeere nti twejjukanye twekuume nga tuli balamu kubanga ebintu byonna bye ngenda okwogerako ebisinga tubimanyi tubikola naye oluusi twerabira okuteeka mu nkola ate bye twantadde mu nkola ne twesanga nga tufuna obuzibu. Naalongo n'onsonyiwa munnange naye era eddoboozi lijeemye. Olina akwongeza eddoboozi somewhere oba okwongeza volume ku gadgeti yo. Naalongo ayinza okuba alina earphone. Nedda sirina earphone sebo. Abantu abalala bonna Naalongo we boogera tubawulira very clear okuggyako ggwe. Kati awo mumpulira. Tukuwulira kati. Yeah. Naye osawundinga ng'oli walako. Kompyuta kirabika yeriko eddoboozi lyayo lyetali ddungi. So kati Microphone oyinza okuba ng'ogibiseeko. Mumpeemu eddakiika emu nkyuse kompyuta. Awo tubali tukuwulira. Ate mba nti nkutudde kati ate awo. Tukuwulira. That is better. That is better, okay. Okay. Mukyala wa mukyala.
waliwo aba interrupting kati nfuna amaloboozi nate mba temusobola kumpulira. Mwami Kalanzi osobola okumutinga. Kati kiri kitya? Kati kiri beta. Kakati mbadde ngamba nti ngenda kwogera ku nutrition ne exercise. Nti okuva edda nga twali tukyali abaana abato nje twakulira yonna gye twava. Bakadde baffe baatuwanga emmere eyo yabangako enzendiirwa. Twayanga kwegamba emmere ey'enjawulo ng'ekigendererwa kyali kyakubeera kulaba nti tukula ne tubeera nga tetubeera baana bakonzibye balwalalwala kutangira endwadde okutwaliza awamu. Twalyanga ebibala eby'enjawulo, emmere ey'enjawulo, ne mulya bukatunkuma, ne mukomplaininga nti bukaawa naye ng'ate eddagala. Twamalanga okulya ne tugenda ne tubuukabuuka nti mubuukebuuke emmere bake mu ntumbwe. Eyo yonna yabeeranga form of exercise naye bw'obeera omuto oba totegeera lwaki bakozesa ebintu ebimu ng'ebyo. Naye bakadde baffe bakimanya kyali kiyamba bulamu bwaffe. Naye gye tugenze nga tukula tugenda ne twerabira ebintu bino oba oluusi si kubyerabira naye olw'ebiseera ne tubeera nti tetubiwa nnyo budde tetubissa mu nkola olw'ensonga ezitali zimu. Oluusi emirimu gye tukola nti ova ku mulimu ng'okooye n'otuukira waka kyolidde n'okola otya n'obeera nti mu kukola ekyo ate emibiri gyaffe gisigala gikosebwa. Naye ng'abasawo abakugu bakizuula nti abantu naddala ffe abaddugavu endwadde ze tusinga okulwala ziva mu butabeera na birungo oba kiyite micronutrients ezimala mu mibiri gyaffe olw'okuba nti oluusi tetulya balanced diet. Mumpulidde bakulu? Mumpulira? Hello? Just. Could be better. Kakati bwe tugenda mu health and nutrition, good nutrition eyamba nnyo ku preventinga disease ate no promotinga health. Nutrition eno nga bwe tumanyi ffenna ebintu bino twabisomako tubirabyeko tubisomako tubiraba babitubuulira ne mu masomero abaana baffe bali basomesa nti emmere gye twetaaga okutuzimba emibiri gyaffe n'okutukuuma nga tuli balamu erimu ebika 6. Mulimu protein, mulimu carbohydrates, mulimu fat, mulimu fiber, vitamins and minerals ne water. Okubeera ne diet eri varied ng'erimu ebintu byonna nga byembimenye waggulu kiyamba nnyo era y'engeri gye tusobola okufuna micronutrients zino eziyamba immune system yaffe okubeera nga esobola okulwanyisa eri strong esobola okulwanyisa endwadde. Era abasawo bakizudde mu biseera bino ebya COVID nti tewaliyo mmere oba supplement esobola kuprotectinga kufuna bulwadde bwa coronavirus. Naye ng'ate singa obanga obadde olya diet ennungi omubiri gwo nga immune system yo eri strong oli in a very better position okusobola okutangira obulwadde obwo okukwata osobola okufightinga infection eyo singa ebeeze mu mubiri gwo. Kati nga bw'owulira nti abantu abamu baba asymptomatic baba balina okuba nti bali exposed naye olw'okuba nti emibiri gyabwe girina immune system yaabwe ennungi basobola okuwadinga off akalwadde kano aka COVID-19. Ntegeerekese bulungi awo? Yeah. Okay. Kakati era bwe tudda ku kyemmere eyo nti emmere gye tulya oba gye tweyambisa ya ngeri nnyingi nnyo naye nze nja kwogera nnyo ku mmere eyaffe gye twakula tulya era oluusi ne wano gye tusobola okweyambisa. N'ebintu ebimu bye nandowooze nti oba twandibikendeezeza oyinza obutabisalirawo ddala naye oyinza okubikendeezaako
kati emmere nga bwe mulaba ku screen nabadde mpandise list eyo teweddeeyo kuliko ebintu bya bingi by'osobola okwongerako ng'omuntu naye singa twekumira ku mmere eyo eyaffe emmere eyo yennyini erimu ebirungo byonna bye twetaaga micronutrients ezo tusobola okuzifuna mu mmere eyo gye mpandize ku lukalala olwo n'emmere endala yonna gye mumanyi ey'ewaffe gye twakula tulaba ne gye twakula tulya okuleka eno emmere enzungu gye tusanze oba gye tulabye obukulu nga bengane tusobola okukendeeza ku mmere eyo naye ne twettanira nnyo ekyaffe emibiri gyaffe ate era kye gyamanyiira kubanga bino ebirala babituyigiriza oba tubiyize oba tubirabye emibiri gyaffe oluusi ebimu ate gituuka eyo gye tweyongera mu maaso ne gibirejectinga okulaba nti abantu bafuna endwadde nga chronic disease endwadde ezo ziva ku mmere eyo oluusi affecting emibiri gyaffe kati bwe nva ku mmere eyo nenga twayogedde ku kya vitamins ne supplements vitamins abantu abasinga obungi twagala nnyo okutwala vitamins zino naye oluusi okuzitwala nga nnyingi bwe ziyitirira mubiri gwo zirina obulabe ze bukola ku mibiri gyo so tulina okuzitwala mu bipimo ebirungi ebitugasa aye ne biyamba emibiri gyaffe kakati waliwo era nga bulaba ku slide tulinako omega 3 fatty acids ezo zifuna mu bintu nga salmon ebyennyanja byonna ebibeeramu omuzigo omungi bituyamba okufuna amino acids fatty acids ate era bw'oba togirina oluusi obwongo bukosebwa byebimu by'okubeera nti bw'oba tolina amino acids ezo nnungi omega 3 fatty acids ezo mu mubiri gwo obwongo bwo bukosebwa ofuna ebirwadde ebyekuusa oluusi ofuna abangereza kye bayita brain fog bw'ogenda ku vitamin B complex eyo nayo nnungi nnyo kubanga eyamba nnyo mu kuteeka oxygen okwongera oxygen mu musaayi n'eyamba red blood cells okubeera nti zikola bulungi okutufuula nga tulina amaanyi nga tetuli awo kulowooza nti buli kiseera kati nkole sijja kukola ekyo oluusi oba olaakinga mu vitamins ezo the vitamin B complex yonna kubanga nnene nga ziddala ogenda ku B ne C ne iron ezo nazo nnungi nnyo naye atuzifuna mu bintu ebya bulijjo bw'obanga tolina ng'oli deficient ojja kufuna abantu abamu bafuna depression waliwo omuntu abeera awo n'abeera ng'ayoyeza buli ssaawa okulya ebiwoomerera oluusi kiva mu kubeera nti olina deficiency eya vitamin C naddala wabula bw'oba olya emmere okugezaako okulanga omubiri gwo ogutwala nutrients eziva mu vitamins ezo vitamin B, C ne iron olina okwewala okunywa kaawa nga wakamala okulya emmere kaawa oba caayi nga wakamala okulya emmere kubanga biremesa omubiri gwo okufuna ate micronutrients ezo obulungi tuli ffenna bwe tweyongerayo tulina vitamins era endala vitamin A vitamin D ne K era byonna nga bwe mbirambisaawo zonna za mugaso nnyo ze tuli naye ku ezo zonna nja kwongera nnyo ku vitamin D kubanga abantu abasinga tetusinga abaddugavu baddeko bingi ebadde bijoogerwako vitamin D ntwala yenkana wa nkola ntya naye vitamin D nnungi nnyo nti eyamba okuregulatinga calcium mu mibiri gyaffe okuyamba bw'oba olina vitamin D ennungi amagumba go gaba malungi amannyo tegakutawaanya nnyo ne muscles zibeera healthy so vitamin D eyo nkulu nnyo mu bulamu bwaffe naye kati weesanga nti ffe abantu nga ffe abaddugavu oluusi tetufuna kipimo kya vitamin D kituufu olw'okuba nti omusana tetugufuna buli lunaku oluusi ekitulemesa nti awamu oyinza okuba okola mu kizimbe nga ne bebeera mu sama bw'oyingira ku makya
oyingira omusana tegunnaba kuvaayo bulungi ate n'ofuluma ekawungeezi ng'omusana gwaweddeyo dda so n'osobola okufuna natural vitamin D okuva mu sunlight. Kati abakugu ba advisinga nti senga abaddugavu tusaanidde okumirayo ka supplement ka vitamin D akaweza 10 micrograms oba 1000 units buli lunaku naye twokamira omwaka gwonna buli lunaku oba olina okumira akakerenda ako okumakinga sure nti omubiri gwo gulina vitamin D eyo egumala. Kati noga nti abaana abato oluusi n'abaana balina okumira akakerenda olw'okuba nti nabo oluusi batuuka ne babeera nga emibiri gyabwe tegisobola kukola ki tegirina vitamin D egimala. Bw'oba owulira nga ekyo tokisobola vitamin D eno mu cereals ezisinga ziri fortified ne vitamin D eyo ne fat spreads nga margarine nazo ziri mu vitamin D supplement. Naye ojja kwesanga nti oluusi kati ngaffe abantu abakulu tuyagala nnyo okulya bintu by'amasavu ng'ebyo aye ne cereals oluusi tetuzettanira nnyo se ne tubeera nga tetusobola kufuna ate ekyo kirimu mu mmere gye baba batutegekedde. So tuba tulina okweyambisa okumira akakerenda ako buli lunaku okusobola okwekuuma nga tuli balamu immune system yaffe ng'eri strong ne bone health. Vitamin D eno omanya otya nti oli deficient? Abantu naddala obumu ku bubonero okwotera okutegeerera nti tolina vitamin D kumala mu mubiri olumizibwa mu magumba oba oyinza okulumizibwa mu mubiri gwo naye nga totegeera kiki ddala ekikuluma. Oluusi n'abasawo bazooga nti affe tetulaba kikuluma naye oluusi oyinza okuba nga it's as simple as that nti oli deficient vitamin D. So tufube nnyo okulaba nga tugezaako okufuna aka supplement ka vitamin D kubanga tosobola kukafuna mu musana tukafune mu kawe kaako. Tulina era okwegendereza ennyo nti mu kutwala vitamins ne supplements oluusi oyinza okutwala ennyingi ate n'okosa omubiri gwo. Ebintu ebimu ebiva mu kutwala vitamins oba okumira vitamins zino ennyingi bwe bikutuukako obuzibu buno bwe bukutuukako oluusi tebasobola kuburivasinga kale kiba katugaye nti kiba kiwedde. Kati bw'oba ne vitamini ennyingi abantu abakyali mu myaka egizaala abaana oyinza okuzaala omwana ng'alinako obulemu oyinza okufuna amagumba negalwala osobola n'ekibumba kyennyini kuba ne vitamin B1 yokka nga ng'obadde ogikozesa nnyo ate ereetawo obuzibu okubeera ne vitamin B ne vitamin B6 ebyanga egiwayipinga mu system. Ate vitamin B6 yo bw'oba nayo nga gwe giwettanira okumira ennyo osobola okufuna damage nervous system. Vitamin C ejja kuaffectinga absorption y'aka micronutrient aka copper era oluusi osobola okufuna diarrhea. Vitamin D nga bwe nagambye nti bw'omira ennyingi mu mubiri gwo ate ofuna abnormal levels of calcium mu musaayi gwo. So calcium ate bw'abanga olina mungi nnyo oluusi ojja kufuna amagumba ago agamerenguka nga bakiyita mu Uganda. Amagumba gabeera very soft olw'okuba calcium aba ayitiridde nnyo nti oyinza okugwa ekigo n'omenyeka nga ate olabanga ekibadde ekitono naye nekyesanga nga kikosezza nnyo. So kati ebyo ebimu ku bintu bye twogerako mu micronutrients ezo. Nina akakerenda nze ke nazuula oyinza okumira vitamins zino nga bw'oba weesaliddewo naye oyinza obutayagala kumira emu ku emu. Ebiseera ebisinga mu maduuka abasinga batundayo packs ezirina A to Z ng'osobola okufuna zonna ng'omize akakerenda kamu. Example emu ku bumu obusinga okubeera obulungi oba akafaananyi mukalaba? Mwami Kalanzi. Tukalaba nyabo. Tukalaba. Nnyo kubanga ebimu zonna ze weetaaga omira akakerenda kamu n'obeera nga byonna obikavarinze. Bakayita advanced micronutrients immune system.
Okay. Kati ekyo waliwo n'ekibuuzo ku kya vitamin ne supplement. Okay. Point eyokubiri yabadde ya exercise. Gawe tugamba nti exercise ne nutrition bibeeranga ugamba okusobola okutwala okusobola okukuba emibiri gyaffe nga miramu nga tuli healthy. Exercise oyinza okubuuza nti exercise kyeki kubanga ekibuuzo si kiba kya busiru nnyo ekyo naye ate kitegeeza nti any form of physical activity that involves moving the arms and the legs. Movements zino ziyinza okuba nga ziri steady oba ziyinza okuba ziri rhythmatic. Nti oyinza okubeera awo n'obuukabuuka, oyinza okubeera awo n'otambula, oyinza okubeera awo n'oyimirira n'ojoginga n'obuuka omubiri, ebintu ng'ebyo ezo zonna forms of exercise. Naye olwaleero ngenda kukwatako exercise emu bayita cardio exercise oba aerobic exercises. Exercises zino eza aerobics, the exercises z'okola omutima gwo ne gukuba nnyo okumala akaseera nga gukyakuba. No sweatinga n'okusweatinga ng'owulira nti you have to catch your breath. Example erimu exercise ezo kwe kudduka, okubuuka omuguwa naye nga okubuuka nga bw'olaba professional bagubuuka, so si ffe twabuukanga bino ebyekitonti bakubire, okuvuga akagaali, brisk walking, okuzina, jogging, swimming, ne exercise nayo yonna gwe gy'olaba nti ejja kuraisinga heart rate yo. Ate omuntu ayinza okwebuuza nti benefits kizenfuna mu exercise. Exercises nnungi nnyo nti kubanga zipreventinga excess weight gain oba ne zikuyamba gwe n'obeera nti oba obadde muntu mutono ng'oyagala okumaintaininga weight yo bw'okola exercise ekyo kisobokera ddala bulungi. Exercise improves health, self-esteem ne sleep. Omuntu akola exercise kizibu nnyo okugamba nti naabula otulo kubanga omubiri gwe aba yagukozesezza ne gutuuka time nga gukooye automatically abajja kufuna otulo yeebaka. Oba engages mu physical activity exercise obanninga calories, kale ojja kwewala ebintu ng'okuba ne high cholesterol kubanga amasavu tegalina we gajja kutuula mu system yo. Ekiseera obeera otuuyana amasavu ago nago ne gasaanuuka ne gavaako. Exercises zino oli ayinza okwebuuza nti sina oba membership ya gym yenkola ntya? Tesi kizibu. Exercise osobola ogikolera wonna w'oli. Wiiki emabegako awo nalabako omukulembeze w'eggwanga Uganda nga atulaga bw'akola exercise mu ddiiro lye, naye lwakuba ffe tetulina madiiro manene nga ye, naye naawe osobola okukolerawo omuliryo kasita olaba nti ebintu tebikugwiridde oba tomenya ebintu ate kufuna buvune. Osobola okukola exercise ng'oli ku mulimu gwe gy'okola, waliwo exercise osobola okukola. Osobola okugenda mu park, osobola okugenda ku luguudo, osobola okudduka, waliwo kati ebifo binnyo osobola okugenda n'okolera exercises zo nga tewali akutaataaganyizza. Bw'oba nga tobisobola ebyo byonna osobola okugenda n'ogenda mu gym no enrollinga n'ozikolera eyo. Naye nga mu byonna okubeera nti tulya bulungi ne twekeepinga fit kijja kuyamba nnyo our mental health n'obulamu bwaffe okutwaliza awamu. Kakati bw'oba weeraliikirira nti exercising batugamba nti omuntu omukulu yenna yandibadde akolayo waakiri eddakiika 3 buli lunaku, ennaku 4 oba 5 mu wiiki eza exercise. Naye ogenda otandika mpola n'obuildinga up kubanga bakirabye nti the long term effect ey'okuba nti okola exercise ate ng'oli consistent etangira nnyo endwadde. Bw'obeera ng'oli physically active okendeeza risk
by'okukwatibwa ebirwadde ebyekuusa ku mutima nga heart disease, okufuna heart attack, okufuna high blood pressure, ne risiki ye y'okufuna stroke ebeera ntono kubanga obeera okola exercises buli kiseera oba buli lunaku. So kati nabadde nakatebo ke nakoze, toyinza okutandika ne weekolera timetable eyiyo nga bw'oba olagadde, otandika n'eddakiika 3 n'ogenda ng'oyongerako buli lunaku n'ogenda ng'oyongerako kasita ofunamu ennaku z'owummulamu ate omubiri okubikyajinga kikola bulungi, ogenda omanyira, ogenda okulaba nga tokyakifuna mu buzibu ate nga kikunyumira ate nga n'obulamu bwo obwongedde okubufuula nti buli healthy. Kati nga maliriza, abantu abasinga okubeera ku high risk ya COVID-19 baffe kitegeeza abantu naddala ffe abaddugavu tuli ku high risk ey'okwatibwa obulwadde bwa COVID-19 kubanga tulina overall poor nutrition aye ne micronutrients zino tuziraakinga mu mibiri gyaffe. Wabula singa tugezaako ne tutereeza deficiencies zino ze tulina mu buno bu micronutrients bwenakugayinziza ezi vitamins ezo, tujja kuba tusobola ddala bulungi nnyo. Immune system yaffe ejja kuba sobola okukola response ennungi okufightinga infections zino naddala ng'eya COVID-19. Malnutrition contributes to poor health and disease outcomes. Ekimanyiddwa wonna wonna omusawo yenna ajja kukikugamba. Omuntu bw'oba olya bubi oli likely nnyo okufuna ebirwadde. Ebirwadde ebimu kyobola nti osobola bicorrectinga very easily ng'okyusiza diet yo n'okulaba nti omubiri gwe ogukozesa gubeere nga buli kiseera oli mulamu gusobole okulwanyisa endwadde. Kikulu nnyo okwekuumira nga vitamins zaffe ne minerals. Vitamins ne minerals nnungi nnyo osobola okuzifuna mu mmere, ezisingira ddala osobola okuzijja mu mmere. Weewale nnyo okutwala ekyo ekisukkiridde kubanga kijja kutuleetera obuzibu. Kyekimu nga bw'ogamba nti oyinza okuba olina emmere, ekika ky'emmere ekimu kyoyagala ennyo okulya nga buli kiseera gwe kyoyagala okulya. Oyagala kulya amatooke ne weesanga tegalina nnyo kye gakuyambye. So olya emmere eyawamu, olya balance diet, kola exercise. Obulwadde bwa COVID tujja kuba tusobola bulungi, emibiri gyaffe tuba tugitegese okusobola okulwanyisa endwadde si ya COVID yokka naye n'ebirala nga heart disease, diabetes, okufuna stroke, high cholesterol n'ebirala ebiringa ng'ebyo. Mbaagaliza olunaku olulungi, kansubire nti tulina kye tuyizeemu ffenna. Mwebale nnyo okumpa akakisa kano. Nalongo tweyanzeege. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala. Era tufunyeemu nnyo ndowooza. Tujja kuba tufuna omukisa okufuna recording eno ne slides. Nalongo zaakozesezza okusobola okuba nti twekeberera ffe ffennyini. Naddala ka timetable ako kayinza okutukolera okutandika okukola exercise ezirina pulaani program entuufu. Tweyanzeege. Tojjanga okunyago. Bannaye Abakristaayo, bwe waba waalina ekibuuzo kyonna kyeyagala okubuuza Nalongo, kano ke kaseera mbadde nsaba bwe tuba tulina ekibuuzo kyonna kye twagala okubuuza Nalongo tukimubuuze. Naye nga tetannaba kutuddamu bibuuzo tusooke tumuweeyo ku bugalo. Kibi ya proposinze obugalo obwo bugende eri Nalongo okumwebaza omulimu gw'atukozeemu. Ate era nga bamutegeka ebibuuzo byammwe mbadde nsaba okubategeeza nti mpulizaako ku Mama Margaret Walusimbi n'agamba nti abali agadde okumulabako Mwami Kalanza ajja tuteerawo awo ku screen address waali olw'okuba nti abadde mu nnyumba yekka. Tukimanyi Mwami Walusimbi ali Uganda, abadde n'omwana nga bali mu nju bokka. Mikwano gya
waffe ba Stella Katumba bamugjeeyo ali Brixton wane wa Stella naye nga tugenda kufuna address wano on the screen omukubirayo akasimu n'omanyi oba osobola social distancing okugenda omulaba tuleme kugenda bangi ffenna mulundi gumu osobola okumanya nti kati teri muntu agenzeeyo n'ogendayo n'omulabako ajja kuba nga azzibwamu nnyo amaanyi okuzika kwa ku lunaku lwakusatu ku ssaawa 6 ez'olweggulo n'olwekyo between now and Wednesday kiri crucial nnyo okuba nti tumuwuliza ne tumukumaakuma kyekimu ne baganda baffe abalala bonna baddungi kati nsaba tugulewo flo ebibuuzo ebigenda eri Naalongo waba waliwo ayinakyo ne waba olina kyoyongerako oba kyoyinzeemu kyoyagala okusharinga byonna tulyaniriza nze mbadde mbuuza wasaliwo abadde abuuza Okiriziddwa? Okiriziddwa sebo. Naalongo maama webanyo kakati ogenze wadde wakatandika wayogedde ku bika by'emmere gye twettanira nnyo wano okulya ne twerabira ebirungi simanyi oba kinaaba kirungi ebika ebyo ne biteekebwa ku mukutu gwaffe ng'ogw'ekkanisa oba n'emikutu emirala abantu okwongera okujjumbira ne bayitamu ne bamanya nti nno wadde njagala nnyo okulya omucomo naye omucomo si mulungi nnyo gye ndi naye bwe kinaaba kisobose weewaawo oba si ekyo simanyi oba tulina omukisa wandituyitiddemukko nti okulya nnyo muwogo oba ne kino kubanga ogambye waliwo emmere gye tulya neebeera nnyingi nnyo ku mibiri gyaffe n'etatuyamba ekyokubiri kye mbadde njagala okwogera ku kigambo ky'exercise nti olwaliro ensi eno gye tulimu erimu omukisa gwonna ogusoboka omuntu okola exercise ne bw'abanga tagenze mu gym nti bw'oba ogenze ku YouTube ng'olina omukisa ogwo mulimu bwa exercise obw'abavubuka abaana abato n'abakadde sigamba abakadde ngamba abantu abakulu nti osobola okwekolamu omulimu gwekka ng'oli mu nnyumba yo n'otuyana n'obeera nga oli fit kubanga nkizudde nti abantu bangi bagenze ku diet ne balya oba obutalya ne beerekereza oba obuterekereza naye nga bongera damage ku mibiri gyabwe naye nga buli lw'onoogenda ku diet nga tokola exercise diet yeeba ekufiira bwereere kati kino mbadde njagala nsimbiyo okubuuza Naalo ng'otugambye tuzina mazina ga kikaaki mazina maganda mazina ga lingala oba ga sikwi tugamba kati mbadde njagala Naalo nga nnyonnyolemu neyanziza mulongo webale nnyo ekibuuzo ekyo kibadde kirungi nnyo ekikansokayo ku kibuuzo ky'emmere ekyoyogedde emmere eno waliwo nga mukyala mukibi bwagambye nti bajja kuteekako omukutu slide eyo naye ng'emmere gye mbadde nsinga okugamba ennyama by the way ennyama nnungi kubanga tulina ekirisa gye tugifunamu naye ekizibu wekiri nti oluusi tulya nnyingi ate naddala ffe enfumba gye tufumbamu ennyama yaffe tugifumba nnyo ekirisa ne kigiggwamu ekiraba omuzungu eyiye akalirirako katono medium rare nafuna ekiriisa naye ffe bwe batonagifumba ssaawa 3 ku kyoto togirya okiraba katugenda okugirya ng'ekiriisa ekisinga kiweddemu naye ng'ate ennyama yo simbi kubanga era bw'otunuliramu tugifunamu vitamins ne micronutrients nnyingi naye nga especially vitamin A tugifuna nnyo era mu nnyama naye nga tulina okugirya mu proportions ennungi aye twewale nnyo overcooking ennyama bannaaye tulina okuvaayo eyo tuleme kufumba nnyama ssaawa 3 oba 2 ogifumbako nebeera nti eyidde tena omusaayi kasagubanga nga guwedde mu nnyama ennyama ebeera eyidde kasoteekamu kagundiko kasamometa nolaba nga tekakyavaayo munda nga muweza 90 degrees munda mu nnyama ennyama ebeera good to go so wetaaga kugifumba for prolonged periods of time naye nga ennyama yo siibi tugirye nga tugirya mu kigero enkoko nnungi tugirye nga tugigyeko oluliba neera nayo tetulya nnyingi nnyo
ebintu ebifaanana ng'ebyo ekya amazina sebo amazina kasobola ng'osobola okuzina amazina gonna gwe g'oyagala kasobola okutuuyana oba ozinye maggunju oba ozinye kitaagulo oba ozinye maganda kasombiri gwe gufuna okutuuyana okwo n'owulira nga n'omutima gukubira ddala waggulu nnyo exercise oba ogimaze ekibuuzo kyo nkizeemu Nalongo weebale nnyo weebalire ddala weebale nnyo Nalongo nnyabo ennyabo nze Agnes Nayiga nnyabo nze nsiimye nnyo nze muntu ndowooza mwami Mukibi oyo ne mukyala Mukibi bamanyi okumpa ennyama naye bagiteekako ku Saturday kiro balina oba bakiyita kiki ajja kyogera stove eyo efumba empola kati ne tugirya enkeera ku ssaawa nga 8 naye ng'olwego bonna obudde ebaddeko naye ng'ewooma bitya basooka ekisooka ne bagikalirira bamala ogikalirira ne bagisita mu kintu ekyo ebyekizungu sinabiyiga bulungi kati ne bampeereza bwe bagimpeereze baya nnaku 3 n'enjiri omulundi gumu olw'okuba nti obwomi buba buseeko kati naye nga ndi ku ddala ate nze bw'olaba naye sayizi yange tumanyi oba ogimanyi bulungi ntana okuvaayo kanveeyo ndeke nve munso nakati wendi wano ndi kusiwaana ya mmere bwe ntuuka okulya ekyennyanja nja kiramba era kiri kuno tuwani nja kiramba naye nga mba saalidde throughout the day nga ngamba nja kulya lumu naye bwe ntandika mba ntandise kati Babula n'ayongerezaako capati mukyala Mukibi n'ampeereza n'amandaazi kati ne ngamba ngenda kunywa nnyo lemoni naye nga besides that ndi mu remission ya breast cancer naye nga ntambula nfuluma nenkubya mukyala Mukibi nti kati ntambudde hour namba n'ebboto yange ey'amazzi naye siwulira mutima bwe gukuba kuba ntambulira ku mirembe gyange era nga bw'onootambula n'oniigiina n'odda omukyalo owa kilo 85 n'ojja ate ng'oli mumpi n'oniigiina n'odda n'otookera ku capati n'enkola ne oats nga nsaddemu amata ne strawberry n'embirya bulungi nnyo kati ne ngamba nja kulya kawungeezi ako n'enkyekolanga kati essaawa zino nsaba kumpa ku magezi kuba nina appetite kati ate bwe mpulira nga Samali yafudde kate yafudde kansa ngamba Nayiga ali ebyokulya ng'ebyo byonna nga mbirya nga sisosodde oba kiki nga mbiwomerwa kati enkeera nga ngamba enkya sijja kubirya sijja kulya nina okusala ku weight kwegamba weight yange teyeeyongerako tekendeera naye njikooye ekisinga obuzibu kunze kiri mu maaso wano lubuto ate ngeno waggulu teri mabeere ekyo kimu maama nsabako oba waliyo eddagala lyonna erikendeeza omuntu kukulya nze nandiryetaaze kubanga ndya nnyo simanyi oba ndi stress naye siwulira stress naye nga mu kulya era bwe nkukyalira tobaayo kyolekayo wompa buwi nenesootinga nga nkomyewo ewaka ekyo kimu naye nga ntambula naye nkugambye okutambula kwange siwulira mutima gwange bwe gwewuuba era tegubaamu wadde ekyewuuba kuba ntambula bwe wotambula eddakiika 3 nze netambirawo ssaawa namba ne ngamba nti baŋŋamba kutambula ekyo n'ekimala kati nnyabo bwe tudda ku supplement already nze n'eddagala ly'endiko erimu vitamin D nolwa nakibuuzaako wano naye ate era nina neze nagula wano bwe bwagamba covid fe abaddugavu bajja tukwata nnyo okuba vitamin D olumu gira n'emirayo akaweke ntaba kumpa ku advice ekyokusatu maze wiiki namba baneete museka nze njagadde kubeera open nti ndya kati ekyokusatu nafuna mpulira kanyukasi wano kamazeewo wiiki zigendamu 2 naye nakubira GP ne bampoezaamu oxyl naye mpulira takola ate Samali bwe yafa nekyeyongera simanyi oba kali psychological oba kituufu ndi nina ekinnuma kuba munange fe aba immunity eziri suppressed buli kimu oba okikola ki ate nga Janet oyo yankyaddako ate nampereza n'amandaazi ne simanyi oba alina kyeyankola mu mandaazi oba ndi mulwadde bya ddala era bwe kiba Janet yampa amandaazi negundi nandetera capati kati kyekyo nnyabo nsaba kuyambibwa Babula ne Janet
N'entuga mu kibi n'ampeereza ennyama enjokye. Competition yakulya. Y'ennyama. Ekizibu ky'okola. Y'ennyama. Okubeera nti n'osiiba enjala olunaku bonna, ate emmere n'ogirya mulundi gumu. Ali mu kugigatta. Ekyo kikyamu nnyo. Olina okumakinga sure nti olya breakfast. Omuntu bw'oleka kati okiraba singa wabadde wakedde ku matanda olya breakfast. N'okola by'okoze oba n'ogenda n'otambula wookiyo n'okomawo n'olya ekyemisana kyo n'okola by'okoze n'olinda n'olya ekyeggulu. Naye wano ojja kwesanga nti emmere gy'olya mu mulundi ogumu probably onagirirako ennaku 2 naye nga gw'ogiridde in one sitting. Ekintu ekyo kikyamu nnyo. First of all, ojaga nti ojja kustrugglinga ne weight. Kuba emmere terina gyeraga bw'omala ogirya okola ki? Probably ojja kutuula Gulamu oba n'entambula wano mu nnyumba naye era sirina nnyo n'engenda ne neebaka. Tokiraba. Kakati emmere omubiri gwo gujja kustrugglinga, gujja kudigestinga gy'owalidde jjo. Tennaba kumala na kuva mu system. Kati ogenda kwongerako. Okiraba? Wawagiwadde emmere nnyingi nnyo mu kiseera kye wagiriiriddemu jjo. Kati eba ekyastrugglinga kujjamu eyo. N'oyongerako kati gw'olowooza nti okoze diet osiibye okuva ku makya paka ssaawa 10. Naye ate omubiri olina ky'ogufiiriza. Weekubirize ekisookera ddala weekubirize okubeera olye breakfast yo. Bw'oba ate nga ddala kati nga bw'ogaye nti oli mu remission olina amakerenda g'omira olina okulya amakerenda ago gayambeko nago okukola ki? Obutakutula mu kibumba. Ekyo sikugambye mukwano nkola smoothie yo ku makya n'enjimu. Yes, tukitegeeza. Still weetaaga okulya a proper breakfast oba okoze smoothie oba si kyo ekifo ky'okulya emmere n'omulundi ogumu gamba nti buli luvannyuma lwa ssaawa 2 kale kanfune ekyendya naye n'ebyo by'oyagala okulya making sure nti okola choices eziri healthy. Leero oba olidde ekyennyanja ate enkyalya ku bijanjaalo ate luli olyoka olya ennyama olya ku binyeebwa oba ki ate oyiseewo olyoka olya ebintu ng'ebiringa ebyo. Singa okendeeza ku nnyama gy'olya ekyo kikulu especially kati nga gwe ali mu remission nsuubira nti ne mu ddwaliro bakubuulira nti olina okulya balanced diet alina okola exercise y'okutambula simbi naye osobola okwongeramu ka speed kubanga ekigendererwa kulaba nga omutima gwo gukubirako waggulu. Ndoza n'ennyama mwemu kiba kisindikero owulira maama Agnes mpulira maama bw'ogenda omutambula osobola ogenda n'ogiramu n'oddukamu katono todduka kiwanvu weetestinge osobola ogenda kiteko ebigere 15 ogenda okula kakati kankola 3 n'ogenda ng'oyongerako ogenda okulaba ng'osobola okudduka 100 meters omutima gwo gujja kukyamuka ogenda okulaba ng'okutuyana kikulu nnyo oba okola exercise kuba kikuyambako okugyamu ne kazambi mu mubiri gwo you sweat it through oba okiraba onywe amazzi naye n'emmere eno gezaako okulaba nga meals tosubwa tolema kulya meals zino ebbiri breakfast ne lunch kubanga nti ojja kulya ki abantu abasinga bagamba nti nze ndi ku diet naye diet eyo n'ogamba nti sijja kulya olunaku lulamba nja kulya mmiri emu olunaku you're doing more damage than good. Ngashuwa nti olya katono ne bagamba nti enjala beekuluma nnyo nti buli luvannyuma lwa 2 hours kale funayo kw'olidde naye tolya kintu nnyo just kubuzaabuza njala eno paka lw'onootuuka okulya ki emmere yo ne choices zibe ennyama kendeezaako togijjaamu ddala naye kendeezaako kati mu wiiki emu tojja kulya mandaazi ate oliremu ne chapati kubanga ebintu ebyo eŋŋaano nzibu nnyo okujja mu system. Eŋŋaano bw'etuuka mu system yo naye it's a carbohydrate ejja kufuuka mu sukaali. Byonna bijja kukwongerako pounds ku mubiri okwo. Nkyolwanyisa era ate ng'oyanise mu ttaka. So gezaako nnyo okulaba nga mu exercise oba otambula yongeramu ku speed. Omubiri gusobole okutuyana. Ojja kulabawo enjawulo. Neyanza nnyabo. Ennyama mwemu ki bigisindika eno?
ate namuwa kubanga nabo atojja balwaza ne ku listi y'emmere gye nataddeko nagambyeko nti tukendeeze ebintu ng'amandaazi tukendeeze ebintu nga capati ebintu ebiri kubikendeeza maama ekibuuzo nkizeemu maama onzizeemu nnyabo n'ababadde banzita bawulidde oba baagala sente z'amabugo ze simanyi wayogeddeko ku kyokubeera nti olina vitamin D gy'omira ennyabo abantu abamu abali ku chemotherapy treatment oba abagivaako especially oncology patients balina vitamin D formulation gye babawa ate eri higher tanyaababulijjo yes erimu 6,000 njimira once in a month kuba mu nkiso tebaginywa mu makerere so kati obanga omira eyo toyongerako vitamin D ndala oba olina enough that is more than enough nyaba ataka nyukasi mu throat nyukasi oyo ayinza okubajja lwa weight gy'ositudde n'amasavu ago g'oyo agava mu nnyama ebiseera ebisinga ojja kwesanga kiyinza okuba ekoosi ya antibiotics wagimazeewo eggwawo mu nnaku nga 2 lindako ogimalewo olabe enjawulo eneebeerawo omusawo waffe naalonda ennyama giweereze eno saagala kulwaza saalungo kakati nzembuuza nti omuntu senga aba alina obulwadde n'abeera ku antibiotics for a very long time what is the side effect anti kisinziira network oba ebuze tukulira nti kisinziira waliyo abantu abali ku antibiotic treatment nga bagiriko for life olw'ensonga ezitali zimu oba endwadde ezitali zimu baba balwadde naye kakati kyobuuziza nti obeera ku antibiotic nga ng'ogooza ejjanjabisa oba omusawo nga yazikuwa omusawo nga yazikujjanjabisa nga neyawe kubulireyo ku side effects ng'oluusi bakuwa antibiotics ne bagaa nti zirirako amazzi mangi oyinza okwesanga nti oziriridde ku mmere niweerabira amazzi ogenda okusunulira omususo nga mukannyo naye what could be the side effects nyabo ekintu kisinziira ku antibiotics gy'omira n'ensonga lwaki ogimira era ne lwaki omusawo kubanga antibiotics zirimu ebika bingi kati omaze okulaba antibiotics ezisookerwako nti oba okugeza bw'ogendewo omusawo nga wafunye infection n'omuganda oba nina infection antibiotic gyasookerako okuwerako gye bayita amoxicillin gye bayita first line of antibiotics zijjanjaba buli kimu naye omusawo aba alina okukukebera n'anoonyereza either akugjako omusaayi oba akugjako omusulo oba ki n'alaba kawuka ki kayagala okukola ki okutagetinga n'alyoka ataddamu n'akuprescribing antibiotic entuufu eneeba eweweezaako nga bw'anoonyereza kiki ekituufu ekikuluma ate akuwa antibiotic entuufu ebiseera ebisinga tebakugambira nti olina okunywa ennyo amazzi kubanga jjukira eddagala lyonna limetabolizing simanyi kigambo ekyo oba limerenguka oba metabolism ebeera mu liver ekitegeera kakati okwewala toxins naki baba bakugamba nnyo amazzi mangi osobole okuflashinga system yo eddagala lyo likole ki libeera excreted zigende mu kidney lifulume so oba tonywedde mazzi mangi ligenda ne concentration yaalyo eriikirira gobona ogenda okufuuyisa ojja kwesanga ng'omusulo gwa kubanga gulina kala ya shell gye walabye eya capsule oba ntegerekeka kubanga yeesaanuuka
kala gye bateekamu kala oluusi ebeera green oba yellow oba red gyojja okulaba mu musulo gwo. So gezaako bakugaa nti nywa amazzi, gezaako onywa amazzi. Papaasi yakuflashinga kintu ekyo mu system kiyitemu kikole ki ekiteetaagisa kiveemu kifulume. Simanyi oba kitegeerekese. Naalongo nkuwuliriza n'obwegendereza era ne nkutegeeza bulungi nnyo. Mpozi abazungu bagamba nti always look over your shoulder. Obanga omaze okukozesa toyireti tunuulira nnyo by'otaddeyo osobole okulaba kiki ekibivaamu osobole okutegeera amagezi gano Naalongo g'atuwadde. Because bw'oflashinga buflashinzi oyinza okuba nga olina obulwadde bw'olaga mu toyireti naye nga totunulayo dduka buddusi. Osawo webale nnyo webalire ddala amagezi g'otuwadde olwaleero. Kantu kamu ke mba nyongerezaako. Ekintu ky'okunywa amazzi nakyo kikulu nnyo. Kubanga omuntu ayinza okubeera dehydrated naye nga tokimanyi nekikosa obulamu bwo. Era w'olabira nti oli dehydrated bw'ogenda okufuuyisa omusulo gujja kuba gukutte nnyo, gujja kuba mumyufu nnyo okusinziira omuntu anywa amazzi. So olina okugezaako n'onywa amazzi omusulo gwo kuleme kubeera nga gwa kkala nkwafu nnyo. All sign of dehydration. Abalungi Naalongo kirabika ensonga agimansisa n'asinga n'obuwunga kubanga agimansisa mu ngeri nnungi nnyo tumwebaza. Banange waliwo akyayagala okubaako kyamubuusa. Nze mbadde njagala kukkaatiriza kubanga Naalongo yagedde ebigambo birungi nnyo ate nebizuukire ebirala bingi nnyo naye waliwo ensobi bannange gye tukola oba okwemanyiiza nti tugenda ne tubeera ku gadgeti zaffe zino oba iPad oba computer ne tuteebaka. Abantu bangi bagatta otulo otwa Monday, Friday, Saturday ne Sunday n'atuyingiza mu wiiki eddako. Nti obulamu buno bw'oba olowoozezza ku nutrition ekimu kukiteeka wansi nutrition zaffe oba immune zaffe bwe buteebaka. Nze nina mikono gyange abazungu oba nammwe mulina abazungu beebaka ssaawa 2 naye ffe tetwebaka ssaawa 2 twebaka ssaawa 6 ne tuzuukuka ku 11. Ekirala waliwo ekintu kye yayogeddeko mu kulya ekisinga otuwoomera ennyo ly'eddiba ly'enkoko. N'eddiba ly'enkoko bwe bumu ku bulabe obusingidde ddala okubuzaabuza emibiri gyaffe. Olwekyo mbadde nsaba n'ekyo mukirowoozeeko. Waliwo ekigambo ekibadde kitambula ennaku zino nti abaddugavu ffe tusinga okulwala. Naye abantu bangi bakyekanze ne bakitya. Naye okusinziira Naalongo bw'akinnyonnyodde njagala bannange tukkirize nti nno tulina okuddayo ku ndya yaffe eri ey'edda. Munaddala waliwo ebintu abakongo bye batunda babiyita Kongo bololo. Kongo bololo oyo atuyambye nnyo nnyo so nga ne waffe Uganda tumulina. Ekisembayo kwe kulya emmere leeti. Okuva okukola n'olya emmere ku ssaawa 3 4 ne webaka ku 5. Ekyo nakyo kituleetedde obuzibu bunene nnyo. Kale njagadde okusimbyayo ebigambo ebyo naye nga Naalongo nsiimye nnyo nnyabwe weebale nnyo weebalire ddala. Bannange